Polisi zerabikira mu bikola by'okulemesa bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya okukuba enkungaana zaabwe, ssaako kwekalakwasa kwabwe n'abasawo ssabbiiti eziyise. Mu kukola kino, balumya abantu ab'enjawulo omuli ne bannamawulire. Kati ssentebe wa Kassanda Kasirye Fred Zimula agamba nti nga gavumenti tennaba kukaka munnayuganda yenna kugoberera mateeka, yo kennyini gavumenti erina okusooka okugoberera amateeka g'essaawo olwo ne bannayuganda balabira okwo. Abo bibadde bakola byonna bibadde geezaako kulaga wali bunyiikaavu bwabwe na ngeri gye banaafunamu kuddibwamu, naye ate bavaayo ne bakwatibwa mu bukwati bwefaanana bwekyo. Olwo naffe abaagala okuvaayo olw'ensonga ez'enjawulo tuzinnyonnyole eggwanga, tutandika okutya. Ate kyabulabe nnyo omuntu okugaana okwogera ekimuluma kubanga ate ayinza okukola ekimuluma. N'olwekyo tusaba gavumenti yenu efeeyo okugoberera amateeka yo kennyini geekola, kubanga era esigala gavumenti yeteekateeka amateeka gerowooza nti gaabuvunaanyizibwa n'egewa bannayuganda bakagoberere. Kati abantu baagaana okugagoberera ate gwe kennyini nnyini n'oteekawo ekikwekweto ky'abantu abalemesa abantu okuexercising eddembe lyabwe yokyabulabe. Zinalibadde endowooza nti abakanga ba paalamenti ngaabo okukwata obukwasi poliisi mu kifo ky'okubako ne bagamba nti bubawerekereko bave wali ku paalamenti bakije ku internal affairs. Ono ku nsonga y'omukulembeze w'eggwanga okuzza etteeka ly'ebisiega mu lukiiko olukulu olw'eggwanga lyongera okwekenneenyezebwa, ategeezezza nti singa pulezidenti anaalemererwa okuliisaako omukono emirundi esatu nga zalize, paalamenti erina obuyinza okuliisa wadde nga takkiriza. Pulezidenti bwe yatunulamu ne ttiimu ye ne balaba nga waliwo obuwaayiro obwali bwetaaga okulongoosaamu, which is okay, n'alizza mu kakiiko akakola amateeka. Tusaba busabi kakiiko kano kangwize ennongoosi eyo. Bwe tuba tugamba nti mwayi Museveni tayagala kusayininga teeka lino nga tayagala bwagazi, okay, tukozese kati enjogera eri egamba nti omulimba omuwerekera paka mu kisenge, ffe tulongoose, bwe tumala okulongoosa tumuddize. Ninaki tetukyerabira nti etteeka bwe tuliwa pulezidenti emirundi esatu n'alemererwa okulisayininga eryo tuliyisanga bwe liri. Ate ye munna NRM okuva ewa Kiso Haji Yunus Kamya ategeezezza nti okwewala emivuyo gyonna n'abantu okulumizibwa basaanye bawulirize ebiragiro by'abakuumaddembe okwewala emivuyo gy'okwekalakasa kuba temuli kalungi. Tokomaawo okwata direction endala entuufu ekutuusa eri abo abavunaanyizibwa ku nsonga gye weekalakaasizaako. Ekyo ekyokwekalakaasa tukirabye mu nsi nnyingi tekivaamu birungi. Uganda wano kizze kibeerawo abeekalakaasa tuggwera mu miranga, kutta abantu baffe, kwonoona bintu byaffe, ensi neeyonooneka, erinnya lyaffe ne lyonooneka eri ensi yonna, n'ekyo tubeere bakkakkamu, ensi yaffe etambule. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukurumu.